Webale nyo muganda wange okubango che kumide kumukutu The Buzz UG. Bobu takanya Lweyongedde wakati wa Balaam ya Rugahara ne yali omukuru akulira ekitongole cha iso kwe baita Frank Kaka Bagenda. Bobu takanya Lweyongedde Kaka Bagenda agamba nti Balaam ya Rugahara yomu kubantu abageza kugamba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nti ono musajja yiyalie mabega w'ekita abantu kigenda maso Masaka. Agamba nti Balaam yomu kubantu abagamba President Museveni nti Kaka Bagenda yomu yali kubantu abali mabega mukita abantu kigenda maso Masaka ngabo kimanyi nti Masaka obunkenke bukyaliyo abantu bakyafa abantu bakyabatema kakati abantu bebuza kye kigenda maso. Wabula ye Balaam bwe yawulidde nga kano agamba nti yomu kubantu abageza kumu blackmailinga yomu kubantu ba mafia abakiri mabega abagezaako kumuteka wansi Balaam yavudde nabyegana na agamba nti ye simufere iraga matieta mwina ko buzibu bonabona agamati ebyo nabya yogera nti neso bigwa yogera tebakwatagana agamati akirize basobola kubanga bamunonyerezako kweje misango ejibagezako kumutekako yebala magamati tachimanyiko tali musonga ze era siyo mukwa ba mafia abageza kugamati yali emabega wechita abantu kigenda maso Masaka. So, ebigambo bya Balaam nga wakimanyi nti emabega kwao na kutusako amawulire nga kugamba nti ono mukulu Kaka Bagenda omusajja eyali ow'amaanyi omusajja eyali atiibwa buli omu aliko house arrest ku misango egyekuusa ku kita abantu ekigenda maaso Masaka. Wabula iyo embeera yo bwetyo bwekyali naye Balaam alina okubanga yeetereza kubanga Balaam aze alabikira mu sikando z'amaanyi abantu abasinga bavaayo nga bagamba nti Balaam agezako okubakuba enkokola n'abamu abantu abageza okulaba omukulembeze w'eggwanga mujjukira mu entertainment scenario ezigenda maaso abayimbi abamu bavaye nga bagamba nti babaagala okulaba omukulembeze w'eggwanga Balaam abalemesa abantu ne beebuuza ye Balaam akolangaani yakolangaani mu government ya President Museveni mu entertainment babadde bagamba nti Balaam aletamu emivuyo era kati n'abakulu mu government baba batandise okuvaayo nga bagamba nti Balaam yagezaako kutwalira President Museveni olugambo era yomu kuba mafia abagezaako okulaba nti omusajja bamuteka wansi era bobojukira sometime back mu biseera by'okulonda era Balaam yomu kwabo abantu be bagombamu obwalanga bagamba nti yenyigira mu mivuyo nti Balaam yenyigira mu mivuyo ijo kuba obululu bwa President Museveni bo ebyo byonna bo bitunulira kiraga nti Balaam waliwe ekitali kitufu alina okubanga yetereza era abantu bagamba nti Balaam twandulizanti naye bamubuzizawo baba sajja bamukubya amasasi aino kubanga yetereza kubanga abantu bavudeyo nga bamwogerera nnyo ebintu bitali birungi naye sofa embera yo bwetu bwekyali tukyageza ku updates gwe kyo inokola subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna buli kimu nga bakitambula mu entertainment current events sports nebirala bingi wano ku The Buzz UG gwa ina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga otextinga tumanye endooza yo weyimiridde.